Tubasaba mwongere okuba abeerufu mu mirimu gino, okuba abeesimbu ate okuba n'ekisa. Njagala nnyo okubeebaza okuba nti Allah abawadde obusobozi ne mba nga abakozi b'obusiraamu mubafunirayo omukisa nabo ne basobola okuba mu abo abeesobola ne mubatwala ku hijja ne umra. Mwebale nnyo ekyo kye mukoze naye kubeere kwa kusoomooza eri ebibiina ebirala. Tisenga ebibiina byonna bibaayo omuntu akoledde obusiraamu lilla nabo ne bamuwaayo tikiti naye n'asobola okufuna omukisa guno kiba kituyamba nnyo. Okwogera bino kivudde nti ennaku zino abasiraamu wano mu ggwanga waliwo omuze omubi oguzze. Ti emirimu gino gyonna mugirekedde bagwira. Emizigiti tunoonyeze y'anaakutuzimbira, emikeeka, ate kati muvudde n'okwo ne dhuhiya naye mulinda bataki. Noga nti ilahi mwe sente alazi ya bahuwa. Izamu zikola chi. Katife twagala naffe nga abatawakkalu. Oteka ketafali ya fe. Okwongera okubeera nga erinnya oba ekitiibwa ky'obusiraamu. Tukitambuza maaso. Nenga tutandikira kuffe. Abayamba abantu bano batambuza. Nga twetegese bulungi nga fe. Era nkubiriza ne bannaffe betukola nabo emirimo gino. Okubeera nga tuyongera okuteekateeka ate twongera okukwatagana n'ebitongole ebitukulembera tumanye ate abantu baffe tubamanyise basobole okubeera nga batambula bulungi. Era wano we nsabira abantu mwenna abali wano tusibuse obuntu bulamu. Essimu nagikubira ddiini, ddiini n'angamba yogera ne sekitale jeno, sekitale jeno n'angamba yogera ne mayambala. Omukadde yagenda e Mecca yali omulwadde kati tava ku mikolo. Era ndowooza yakutegeezezza abadde na mukolo obutasobola okubeera wano. Naye tusibuse obuntu bulamu. Manye ebigambo byali bingi nga visa ze zinaba kujja. Ne bannaye obuntu bulamu kitegeeza ki? Waliwo ebigambo nga bituufu ddala nga bituufu. Naye waliwo ebitasaanidde kwogerebwa. Ate ebyo byonna byosaba baddua zonna zosaba ayitusaba Mungu azikkirize. Tweyanziza tweyanzi. Kakati baba kaba parlamenti abali ku ludde oluvuganya gavumenti